Essanyu bwe lisukka mwana wattu livaamu maziga. Amaziga Carol Nantongo g'omulaba akaaba ne w'omulaba asangula mpola mpola mwana wattu ka makeup tekalina kuvaako ate kukanga nnyo bafaani be. Ago amaziga ga ssanyu mazima ga Katonda. Omanyi omuyimbi okukola konsati ye esookera ddala buli omu akyesunga buli muyimbi kye kirooto kye. Bakuba neno abazikubye mwaka ku mwaka mwaka ku mwaka mwaka ku mwaka nabo baalinako ka time ke bakolera konsati yaabwe yasookera ddala. Kati ate nga banene ba Carol Nantongo bo abaludde mu field abaludde mu industry nga tebakozeeyo concert saawa zinene wavaayo muni angenda kukola concert yange Hotel Africana mazima ga Katonda kimukwasiza ddala ennaku alabira ddala nga kariya ye ey'okuyimba agifunyeemu oba etuuse ku peak welina okubeera nga appreciatinga buli kimu kyakoleddemu eryo ebbanga. So amaziga ag'essanyu we gatyo we gamuyiseemu ng'alina okweraliikirira tomanya abantu tebajja tomanya abantu banaaba batya tomanya enkuba eyinza otonya teetonye byonna byonna ng'asaba Mukama Katonda bisobole okubeera nga olunaku olwo lugenda bulungi. Carol Nantongo ono abuzaayo omwezi gumu okubeera nga konsati ye etuuka kubanga agitaddeyo ennaku z'omwezi nga 6 Desemba nga 7 Desemba tugenda wa ssaabayimbi w'eggwanga Big Eye then nga 8 wulira nate wengamba November nga 6 Desemba Carol Nantongo nga 7 Desemba Big Eye 6 zijja beera lwa Friday nga 7 Big Eye zijja beera lwa Saturday nga Sunday aba Galaxy balinayo zina kwegamba Desemba yo batandise dda okubeera nga abaana bagibooking oba nga bagiyisaamu eggaali onoogenda okwesanga nga tewakyaliyo olunaku luli free kwezo ennaku eziri mu Desemba. Olaba ne Big Eye yatandise dda okubeera nga akaaba amaziga kwegamba teriyo muyimbi atalikaaba eno bakiyita teriyo atalikaaba. Big Eye yatandise dda okubeera ng'awoloma oba ng'akaaba amaziga olw'okuddira abayimbi abakadde tugende mu kikadde ne bagiteekayo konsati eyo ku lunaku lwe lumu n'olulwekyo. Kambi musajja wattu ng'azze ng'ayimba ddeeti ye singa 7 Desemba nga 7 Desemba nga 7 Desemba nga 7 Desemba paka kati naye ate laba bwe bajja bali eri ne bategeka konsati ne bagiteekayo ku lunaku lwe lumu n'olulwe. Musajja wattu ali mu kkaaba naye nga buli kimu kijja sobola bulungi nnyo okuggwa.